Mutukeri. Mutukeri. Mukitike batuteekamu. Kiba kya baddu. Bakulenganga nyanya. Tebatulenganga nyanya. Na ye embeera gye tusanga ye eri n'empisa gye batuyisaamu eri kitegeeza tuba baddu. Omuntu abalaga nti yakugula. Burundi nnyo. Kati sinjagala fresh mind nnyinyonnyole nti nze kuze baamusasula kwaliko kubibwa. Oba munange osanga wagwa emikono gy'abantu bakyamu. Wemanga nagwa mikono gy'abantu bakyamu fresh mind yali alina okununula mikono gy'abantu abakyamu. Weebuuza kiti yajja. Sikimanyi nange kye njagala tunnyonnyole. Lwaki teyalabikako? Kye njagala nnyinyonnyole kuba sikimanyi. Okay. Yeah. So kati olinda meeting ministry gye ne bayitamu. Kye njagala. Oyagala fresh mind maaso ga ministry. Bulungi nnyo. Okay. Ate n'ekirala. Tiwe wabeerayo omuntu yenna asobola okulwanirira eddembe lyange tatunulira ku nze nga nze nange nwanirira bannange abajja okuddamu bayitire mu kampuni eya fresh mind. Okay. Nze ekizibu ekyendabye njagala kikome ku nze. Kugamba ovuddeyo nwanirira abantu. Olw'abaana abasigadde. Olaba ekyange kyali mu girasi nga kitangaala. Bakivuvunga. Ne bangamba mbukoti Saudi Arabia si nungi mbuza tebagalayo just agonde. Complain ajasi bagala suspect ye. Koti ya Saudi Arabia. Alopi omusango takiza genda mu koti. Ya takirizi wagenda mu koti. Chesi labanga makabere ero simwe naba bayita. Awabi ne kwa wabi. Ne mu Saudi Arabia. Chenjagala nnyinyonyolo yo mwami. Okitegeera. Chenjagala nnyinyonyolo ze ndi willing okufa afagale ne paka mu koti. Okay. Nyono nyo budde bwange. Mm. Nkubiddwa. Okay. Sajjanjabibwa. Mm. Chesimanyi mchoba kunze bali basasola bamugama tuwereze ekyokuba. Yabaweereza ngoma kuba. N'olukusa baalujja oluwamba ssente zange kwe nandi tutuukidde okwejjanjaba. Ani abadde akujjanjaba kuba kati ssente zo baazirya? Ssente baazirya. Bwe natuuka entebe nafunako obujjanjabi. Naye bangamba nti ogenda kuddayo weeyongere okwejjanjaba ku lw'ensonga ekizibu kyo oludde nakyo. Gavumenti yasooka nekukwatamu awo entebe. Yasooka nenkwatamuko. Kuzaayo? Ya. Nebuzo bya mulusi bya mwira nebiramu genyoro bya balese eranga jale mu meeting Calvin kwaniza se. Yes, ndi musanyifu kubera ku Ugandan lifestyle. Okay. Kansubire nti abalabi bafe bonna bali bulungi. Abali bali bulungi nyoje bali mbulakola. Yes. Okay, abula mugaba buja. Ndi bulungi. Omukama achatu kumye bulungi. Okay. Kakati Calvin. Nate nkumyo still. Kusongeze njawulo. Njagala twogereko tutandike ku no mwana naume. Naume Nankai, ngamba nasemba ku mostinga ko last week. Complaint ye yagenda ebweru. Watuke ebweru yabonabona nnyo. Amidi sokubonabona kwe takomyo na sente bamunyaze bamukubye kubya takomyo omulwadde. Yangamba yatukira ko wana tujja tukawo. Na ye blame ajisa ku company gye bayita fresh mind. Kiteyamuyamba. Oyo yajja kuba niwo. Omukyalo oyo yatutuukirirako. Okay. Ebbanga eriyiseeko wiikisi nga satu emabega nga yaakava ebweru. Okay. Ng'agamba nti yatulugunyizibwa ku woofiisi emu e Saudi Arabia. Okay. Bwe yatuuka ano twamutwala mu ddwaliro era omusawo waffe n'amwekizamininga. Okay. N'amukolako testisi zonna okulaba aba ebitundu bye eby'omunda biramu, okulaba damages. Okay. Tusobole okufayiringa case ku nsonga ye. Era twamukebeza buli kimu. Ndowooza yakunnyonnyola yatutuukirirako teyakulimba yajja wano ku woofiisi yaffe era ne tumutwala mu ddwaliro. Okay. Ku ssente zaffe ne tumuggyako ezo eza medical byagamba kubagamba baamukuba muno mu mbirizi. So bino byonna musawo yamwekizamininga n'atuwa lipooti ku nsonga eyo gye twagatta ku mpapula ze twatwala Ministry of Labor okulaba nti tukola complain ku kampani gy'agamba nti teyamuyamba. Ya fresh mind. Yes, sir. Kati ensonga y'omwana oyo eri ku kifo, agendako ne ministry. Well, ate
batu appointment era naye buli kimu akimanyi bulungi kubanga ministry twagiwandiikira ne baluwa eyavaayo twagimuwaako kopi ekyokubiri naye era bamukubirako ne bongera okumubuuza biki bye yakola ki bye yayitamu. Well, tukyagezaako okulaba nti tubeera ne delegation wakati wa abakulu aba gavumenti ne kampani omukyalo gy'avunaana kuba nti yamufaako oba yali wa omu ku abo abeekubaana okukola ki okumutulugunya nga bwayabyarejinga mu complain ye. Ya, naye ng'ensonga tuzimanyiiko era twaziwawaabira dda mu gavumenti ya Uganda. Tusuubira nti abakulu bajja kukola ekisinga. Agamba nti o freshman yagana okubako kyawuliziganyako naye. Yagamba wakiriko freshman yandiwadde ayogerako naye. Era yambuuza nti mundagano gye yasayini nga mwalimu okuwa. Yes, company bwe o freshman yasuwa ku respond. Bwe yatuuka wano nakubirako company naye era nange era teya respond nga jendi. Baya nga mwami bayo hapo. Well, simanyi bulungi ba director ba Fresh Minds naye nga nange nabakubirako. Still nange teba respondinga. Naye twakola complain mu government ate era tetusobola kusirika busirisi kubanga ensonga eyo nkulu. Bulijjo olaba nnyo nga njogera ku nsonga z'abaana abatulugunyizibwa ku maofiisi nga ngeemulugunyaako. Okay. So mukyalo oyo bwe yavaayo tetuyinza kukitwala ng'ekyokusaaga. Twamutwala mu ddwaliro era byonna ebyavaayo tubirina mu buwandiike. Twakola complain mu Ministry of Labour era buli kimu kyonna kiri mu muwandiike n'amabaluwa gonna Ministry of Labour ge yawandiikira kampani tugalinako kopi. Ekyokubiri, lwaki olwoza twamutwala mu ddwaliro? Nti ensonga eno ne bw'eba etuuseeyo abakulu ne bagikwata nga bwe baagala tusobola okweyongerayo mu kkooti. Okiwulira bulungi kubanga tukyalinze step emu bbiri okulaba nti twongerayo omusango guno. Then omwana ono lwaki generally kati soship za fresh mind yoka lwaki abaana bano kampani zibanagajjalira kuba omwana agamba nti singa fresh mind ya respondinga ku correspondent waayo era kampani yeyogeranga nyo yamutulugunyeeyo singa fresh mind ya connectinga bulungi ne bali mbu tebali mutulugunyiza. Well, waliwo obulagajjavu ku companies ezitwala abantu ebweru. Mulimu ebintu ffenaffe bye twenyigiramu ngaba human rights activist ne tuwangula. Naye ng'ate tulowooza nti kampani yate bw'eba yenyigiddemu yandibadde ddoboozi ddene kubanga be bakola bizinensi n'abantu bano. Nze atakola bizinensi na Muwalabu olaba nsobola okumuyuuyayuuya naye gw'akola bizinensi naye bw'oba oleyizinze ddoboozi lyo kibeera kitya? So mukyalo oyo bwe kye yagamba kyonna kituufu nti waliwo obulagajjavu mu kampani zizaawano. Okiwulira bulungi kuba yamala ebbanga ddene ku woofiisi n'embeera gy'alimu. Toyinza kuba muntu yajja ku woofiisi nga mulwadde. Okiwulira bulungi. Well, complain ye terimu kumukuba mukoka mulimu n'okumusayiningisa empapula n'okutwala ssente ze mu bintu ebitali bituufu. Kuba omwana bw'aba alemereddwa okukola nga ne saponsa alabye nti alemereddwa bamututte mu ddwaliro. Keesi y'omwana oyo yagendako ne mu kkooti e Saudi era ne bakola ki? Ne bamuvuvuba. Well, kesi eno nene kubanga tulinamu ne wetuwebuuliza nti embaso yaffe eririddawo mu nsonga ze. Ono omusavubuka eyali manager ku kampuni eyo yagambanga kimu nti ze goliko ndi mukono gwani. Kozi omukyalo oyo bw'akubuulira yasooka n'atulugunyizibwa mu nnyumba. Okiwulira? Ne bamukuba bamukubira mu nnyumba n'okubula okumutta. Ensonga bazaava ku ki? Ku muvubuka n'eyiba. Wewaka, hey. Mwagala. Yes, nga bwe baabi nnyonnyola. Naye bwe baamutwala ndowooza poliisi neeyingira mu kesi neegenda mu kkooti. Okitegeera? So twebuuza embase yo yaliriddawa mu kesi eno. Omusajja manager ku kampuni eyo yagambanga kimu nti abakolagana embase mikwano gye. So kesi ekyalimu ebibuuzo bingi kuba kijja na kutulaga nti waliwo abantu abatasobodde kufuna justice. Kati tujja kubuuza era maaso awo tunaaba tuvudde mu ministry ya labor tujja kubuuza embassy yaffe yo etuwe ripoti ku nsonga eno kuba omuntu ono yagenda wa kukola yagenda okukola n'atulugunyizibwa n'atuuka mu mbeere mutwala mu ddwaliro n'abasawo ne balaba nti omuntu ono yeetaaga justice ne bafawadinga case mu kkooti gye yagenda omulundi ogumu gwokka. Tubuuza nti waliwo abantu abagenda ne mu kkooti nga n'embassy temanyi bwe bato yategeera system kiddala eno. Okiwulira bulungi? So kesi y'omukyalo ono erina ebibuuzo bingi tukyalina n'ebintu bingi bye tunoonyereza ku nsonga. Omukyalo anasobola okufuna obwenkanya tusuubira wayagamba yagala
company ya Fresh Mind emuliirire embeera gye yayisibwa. Well, tujja kutuula n'abakulu abo ndawuza mangu ddala. Okay. Wabaddewo ebitali oba ebitataganyiza embeera eno naye nga nsuubira nti mu bwangu ddala nga wiiki ejja omukyalo oyo ajja kutuula ne gavumenti atuule ne kampani. Okay. Era ye bw'anaaba akakasizza nti tajjaeyo justice talabye eyo bwenkanya. Okay. Tujja kumusitula bukolokolo kesi tugifowadinge mu kkooti ya mateeka atuuke ne kampani ate era atuuke ne gavumenti ya Uganda. Okay. Okiwulira bulungi kubanga bana bange nze tulobagamba ekigambo nti bana bana kalinga gavumenti Well, ekyokulaga jjalira obulamu bw'omuntu kikulu nnyo. Okay. Nze ne benjogera nabo abamakampani mbagamba nze njagala nnyo bizinensi y'abantu ogenda ebweru okukola. Okay. Kyekimu ekyakyusa obulamu bwange. Naye obulaga jjavuma omuntu tokoze ky'olina kukola kinnuma nnyo. Kubanga bana abana bizinensi zammwe. Yes. Gwebatabaawo. Nawe tobaawo. Gavumenti yabakutemu kwasi katono. Ne munyiiga. Ne baggalawo. Okitegeera? Naye ng'omwana abonaabona ne mutavaayo. Okitegeera? Yeah. Obwangu bwe bateekamu nga baggaddewo bizinensi era ekyo nkyogera nnyo. Nti obwangu bwe muteekawo nga mulwanisa omuntu ayogera ensonga entuufu. Okay. Mubuteekewo nnyo okulaba nti ebizibu bigonjoolwa. Okay. Okitegeera bulungi? Bulungi. Kuba bano abaana ze bizinensi zaabwe. Okay. Ne naawe kikuyisa kitya omuntu agenze ebweru n'akomawo ng'akwekokkola? Okitegeera bulungi? Okay. So tufengayo omuntu ne bw'oba tomuyambye waliwo ebibalemerera naye ovuddeyo omuntu n'alaba nti at least ky'olina okukola okikoze. Okay. Okitegeera? Nti gwe yes tosobola kugendayo mu nyumba gy'ali oba tosobola kugendayo ku office oba baamukubye byawedde naye oteekinze paati eyo omulaze omuntu. Okay. Okitegeera? Naye ebintu bingi ebituukawo abakulu ne babeera nga oba babadde kitundu ku byo muntu ne bamutulugunya ku ofiisi ne bamukuba baana baffe banja bali ku maofiisi babajjako amasimu. Ne weebuuza omuntu w'atasobodde kufunira ddembe ku ofiisi anaalijja mu nyumba ya saponsa. Woofiisi we wandibadde wasookera okulaba nti amateeka n'ebiragiro n'eddembe ly'omuntu liteekebwa mu nkola. Obunafu ku woofiisi ezizi ezitwala bannyinaffe ezisaponsalinga bannyinaffe. Yes, nti omwana we bamugirako essimu ku woofiisi mu nyumba gy'agenda gye banaagimuwa. Yes, contract gy'asayininga mulimu essimu. Ne namba esinga eyabannyinaffe abali ku maofiisi tebaweebwa ssimu. Ava n'akasendeke mu nyumba ne bakatwala ne bamukuba ate ng'alina complain. Avudde mu nyumba nekimuggyeyo tebakiwuliriza ne bamuzza mu kumutulugunya. Okay. Video zimmeka z'olabye nga basibye abaana babakuba todda wano. Kati mu lockdown abamaofiisi baagoba abaana bonna ku maofiisi ezi walaba nga kwembase. Okiwulira bulungi? Kesi ezimmeka z'owulidde nti woofiisi empadde obutwa bansibidde mu buluumu balina buluumu obutonotono mwe bateeka bataagala kukola. Balina za accommodation zeeyo eziri ewala nga bw'ogaana bakuteekeeyo towuliza bantu bo. Yeah. Naye nga famire zandibadde zikaabanga abantu bali ku woofiisi waliwo ekyetaaga okutereezebwa. Okay. Ensonga zeezo ez'omwana omwana nawe tusobola okuba nga tuzibulunguramuko ne Calvin Kanja mubeebeera kubanga mutugoberedde.